nga mwami Kyagulanyi agamba nti eyali commissioner era naye emirimu akyakola. Kakati mu Parliament wabaddeyo ne mwami Nambeshe nga muli ku lusegere. System ey'okukyusa teekawo eriri, ababaka bwe baba nga bakyusibwa ne bakola ku bukiiko buno ne bakola ku bukiiko buno. Era ebibiina bya ddembe okulonda ababaka abo okulaba engeri gye bayinza okukolamu n'obuzito bwabwe n'amaanyi gaabwe bw'ebyo ebirina okukolebwa. Mwaleese okukyusa ku kakiiko akatunuulira ebisuubizo bya gavumenti oba biteereddwa mu nkola oba nedda. Mwakyusa mukyala Nambooze muzzaako mwami Abedi Bwanika ne mukyala Baagala. Ensonga eno nga amateeka weegali ne bye mugoberera weebiri, kiki ekiganyaawo? Kuba nalabye sipiika ng'agamba kino kigende mu kusalawo kwa Parliament. Olowooza kiki ekyalemezezzaako abangi abantu bano ne basinga mmwe bannannyini bo? Bibiri by'obuuzizza antandikire wali ku babaka aba opposition nabo abateeberezebwa okwetaba mu nsonga z'enguzi. Munayo mubbi abeera mubbi. Oyo yambuuzize nti kakati ababaka bali ku ludda lw'okulembera tobawolereze n'enganze empolereze omubbi ku lwaki mbamuwolereze. Oba oli wa NRM oba oli wa opposition, omubbi abeera mubbi. Ate nno ensonga ya cooperatives ansubire abantu bano banagigenda mu buziba waayo kubanga ssente za cooperatives obuwumbi 164 babbiwa mu Parliament ewedde ey'ekumi nga mulimu n'abopposition. Era kansubire banagenda ensonga eno buziba bonna n'abo abopposition kuba mpulira abamu baagala bataasa anti kakati ono tumuleke alina omulimu gwatukolera atuyambako oba okwawula opposition oba okukola kyo bwe bityo. Mulimu amannya g'aba opposition ababba ssente z'omuwoomusolo. Katusuubire abantu bano nabo banaakwatibwa ku mukoona. Kuba tulina okwetegereza naffe. Tuyinza kugamba nti kakati oli opposition tuvumirira gavumenti ya Mwami Museveni lwa bubbi naki ate naffe ne tukola ki ekimu. So abantu abo katusuubire bonna kuba ebintu bingi bigenda mu maaso mu Parliament yaffe eyo. Era ebowulira baaza amaka g'ababaka ne basangayo akawumbi. Byebyo waliwo omu nawulira basanga kadde 118 mu motoka ye era gitute ku washing bay bazibbamu. Waliwo gwe nawulira agamba ne kakati mu motoka ye oba mwabadde mu 118 ewaka waliyo mmeka simanyi n'ebibuuzo bingi ate ansanto. So kugamba tewali muntu ffe gwe tugenda kuttira ku liiso nti ate oli waffe oli adfact waffe tuba tujja kulemerako nnyo kuba tulina okulaga ekifaananyi nti nga Mwami Museveni ye bwa protecting abamuliraanye abamwetoolodde ababba ssente y'omuwoomusolo agamba ono tumuleke ono twalwana naye bwe bityo. Ffe tugamba nti owaffe ate tujja mukolako nnyo okulaga enjawulo. Kati nga ngenze ku nsonga ey'obukiiko, etteeka lituwa ebbeetu tukyuza obukulembeze bw'obukiiko bwe tuvunaanyizibwako. Kati ffe nga opposition tuvunaanyizibwa ku bukiiko buna: Park Kosase, Park Central Government, Park Local Government ne Government Assurances. Then bannaffe balina obulala. Eyasooka okuleeta ennongoosereza yali Government kifuufu nga bakyusa mu baabwe. Abamu ne babasigaza obukiiko baali bakulembera, abalala ne babakyusa. Era tewali nsonga gye yawa kubanga etteeka terigamba nti olina okuwa ensonga yonna. Of course babeera n'ensonga zaabwe. Tuwulira abamu ku bantu baabwe baali babba ssente, baali bakola ekkobaani n'ebitongole ebimu mwabiwulira. Simanyi na discussing eyo museeke ne bagaaka bakyuse. So abamu ne babaggyako, abalala ne babalekako. Hamson Obuwa Honorable Government Chief Whip n'asoma amannya agamba ono tumulese, ono tumukyusizza nga tawadde ensonga yonna kubanga etteeka ligamba at any time. Bwe yamaliriza naffe nga tuyita mu Honorable Nambeshe Chief Opposition Whip tugamba twagala kukyusaamuko. Tukyusa Honorable Abed ne Honorable Joyce Baagala kakiiko ako aka Government Assurances ne tuteekako Honorable Sewungu nga chairperson ne Honorable Betty Naluyima nga deputy chairperson. Mwagala kukyusa baaki? Ninga sokuleke. Nammwe bwe mukyusizza abammwe tewayise na dakiika 5 naffe tuzza okukyusa abaffe kubanga etteeka litukkiriza.
Nentunula ne binsobera. Nga ndaba abalwanako speaker, baminisita bali omunsi, Hamson Obuo n'abalala. Wakakiiko kano kalina kulondoola gavumenti. Kati bano nga balwana edda. Abo ffe betwagala otulondoola, batulondoola bulungi. Lwaki mwagala obakyusa? Nengamba, minate nga binsobedde kubanga ffe tubavunaanyizibwako. Bwe tugamba nti tusazeewo okubakyusa, tetulina na kuwa nsonga. Nene ngamba kale ensonga nja gibawa kubanga yo weeri nga nammwe bwe muyina ensonga. Newankubadde timugituwadde kuba ekyo kayiri nga muyina egituwa. Naye ffe twagamba akakiiko kano tekali active. Obulala buli active. Butuula meeting zibeerawo naki naye kano wali owuliddeyo ku meeting gye batuuzizza. Oli munnamawulire yogera amazima. Nawulabako mwami Abedi oba yali ku floor ya Parliament. N'asoma report n'asaba n'ababaka abavunaanyizibwa ku bisuubizo bya gavumenti mu bitundu byabwe bajje batandike okuleeta ebintu ebyo ateeketeeka alabe. Kati report gye yasoma nagisanga mu ofiisi. Report yakolebwako ne Bunnambooze ne ne Buseewungu abakyakulembera akakiiko. Era yakyogera n'okyogera. Eno report bannange baagikola naye kati nze nnyingiddewo kuba yagisanga eri ready. So report gye yasoma teyali naye ye. Naye yali ateeseteese nga ababaka agenda abayitamu n'ebitongole mundeetere. Anyway, point yange tannatuuka ate ne mumugjawo. Ye amaze ebbanga abalanga batuula. Paaka kosase tugiraba ng'etuula. Paaka mwami Alani Mayanja mulabira ddala. Mwanga Kivumbi tomulaba ng'atuuza meeting. Ne Gilbert Eranyo wa Park Government. Kati ate oli mu kunkaayanyanga ebintu naawe bimanyi. Anyway, nga bwe ŋŋambe nti twali tetwetagana kuwa nsonga yonna. Nga bannaffe aba NRM tebawa nsonga. Walaba Hamson Obuo asoma amannya n'akyusa ono n'amulekawo alina ensonga gye yawa yonna. Mbuuza ggwe ssebo nga oli munnamawulire. Kakati lwaki bwe kyatuuka ku ffe? Mwino tuwa ensonga n'alaba mwami bali omunsi ng'alemeddeko. N'alemerako. Abo nno akakiiko ako kalina kulondoola abo. Kati bo nga bagamba nedda ffe bano batulondoola bulungi, ffe twagala okulondoola batulondoola abantu bafaawo. Lwaki mwagala obakyusa? Ffe tuli bamativu n'engeri gye batulondoolamu. Ne ŋŋamba of course nalaba omubaka mwami mukulu si kyamujjukira ekibiina ky'NRM. Ng'agamba naye ffe bwe twabakyusizza tetwawadde ensonga. Lwaki bali tubagaana? Oyo omu ku be bayita rebel MPs kubanga si ebisinga abeera objective. So naye yali akiwakanye n'agamba sokoleke. Ffe twakamala okukyusa abaffe tetuwadde ensonga. Lwaki bali mubalemerako okuwa ensonga? Obukiiko be babuvunaanyizibwako. Naye anyway, ensonga nayo twagitegeera. Nga bagamba bano ffe batulondoola bulungi. Betwagala batulondoole tulekere abantu baffe. So nemba waayo ne ngaka kati bano. Ffe tukyabavunaanyizibwako. Bali aba NRM, abaminisita abalwaniridde kubanga mubalondoola bulungi tubawaddeyo eri bo. Ffe temukyatukiikirira. Leader of opposition. Yes, sir. Already olina vacancy mu Parliamentary Commission. Mwami Zaake taliyo. Mwami Mpuuga temukyamubalanga commissioner. Ebyo ebifo kumpi bikalu. Kakati oyongeddeko ebifo ebirala ebikalu. Ekya mwami Abedi ne mukyala baagala. Emirimu gigenda kutambula giti. Commissioner eri bitambula nawe kennyini tebakuyita. Nti jangu tulabe emirimu gya Parliament bwe ginaatambula. Ate ng'ovunaanyizibwa okutuulako. Akakiiko kennyini era kavaayo nti tekakola. Kati gaapu zino ezigenda zeeyongera mu kibiina ku ludda oluvuganya tezongera okuwa Parliament ebbeetu okukola byeyagala. Naye already bano babadde tebatuula. Kakati difference kyeriwo. Oli omulala commissioner gw'ogambye nti tekiwa commission beetu okukola bye babadde baagala bulijjo si bye bakola. Ne batuula ne beegabira zi service award kati kyanjawulo ki? Ate n'ekirala ekyo tekitegeeza nti balina kumpita kubanga omanyi tulina aba backbench commissioners. Kakati nze akulembera side emu ne Nabbanja ow'ekitiibwa akulembera side endala tubeera front bench commissioners. Kakati oyita otya abantu ffe be tukulembera ate ffe abakulembera n'otatuyita biki by'okweka? Naye anyway ekyo ky'ogambye nti kakati nga bwe twamuwe tugamba nti kakati wasigalayo takyali waffe takyatukiikirira nti kibawa ebbeetu okukola bye baagala. Bulijjo bwe batyo bakola ekyo dola twamugamba aveeyo kubanga mu kutuula okwegabira service award naki ebyo bulijjo babikolera abantu babyokulira bo nga bo. So katuyinza gamba nti ate kakati oli bagenda kukola bye baagala bulijjo kye bakola ekyo dola twagamba vaayo osigalayo oba tokyatukiikirira. Ate ffe munnange twagamba nti
yes ne bwe kiba nti kale tukoze losi waliwo omuntu omu binawidde agamba nti naye kakati abantu bano NUP egenda kubafiirwa kakati tunasirikira ekikyamu kubanga tetwagala kufiirwa muntu agenda oba agenda after all tumugambyeko ng'akola ekikyamu so kakati okugambako nti okoze ekikyamu ekitegeeza nti tugenda katukufiirwe olw'okukola ekituufu tujja funa omulala so tubeerawo mu kutya nti kakati tuti abantu abamu bajja tuvaako ano obona omugambako nti ali enguzi ono oba omugamba namugambako nti byakola kibitegeerekeka biki bwajja kunyiga atuveeko ampuliriza omulungi nkomawo n'ekitundu ekisembayo temuvaawo. When MTN called me, I was feeling very happy. I was excited. But later, I was questioning whether it was the true people that were calling me or it was the conmen. Later, I reflected on my interaction with the person who called me. Didn't ask me for money. I know conmen will definitely ask for some money to prove that you are a winner. I feel very happy. We are very grateful for the offer of paying school fees for my daughter for the second term. My message to all the parents, I encourage them to use the mobile money app for paying school fees. You can pay any money that you have at your own convenience and you keep on tracking the balance. It saves us from a lot of movement, a lot of time. That's why I encourage all parents to use the MTN Momo for paying school fees. Together, we're unstoppable. Haji Agasekala Senior, omulimi omulonzi ate omusuubuzi okumala ebbanga eddene akwebaza olw'okujjumbira okugula ekitabo ky'eddabo ly'ommane ekikuyigiriza enkola ya bizinesi n'okugiwangaza era gwakyetaaga kopi zikyaliwo wano ku reception ya Radio Simba ne mu bookshop. Okumanya omugaso oguli mu kuterekera obukadde bwo wuliriza embeera eri maka gano bombi. Saaro okusiriza akameza munayezooleka nga kyezikyamala tubatetenkanya obwedda nemukadde yatukyatetenkanya nammwe ebintu mubikozesa bubi naye ku myaka gino ensanvu gy'olina n'emirimu emingi gy'okoze okyakera ku makya ennyo bw'otyo okugenda kulwanagana n'abaana bato ng'olwanira n'abaza takisi 555 gwe ngende Dadi, luza abajjazi nga lese ssente z'amata. Mugamba agenda anadda ku mukaaga nkyakola dduyiro. Kale dadi, naye dadi tulina okutambulako. ye tulabiwo tubona obulamu bulungi mu bukadde bwo ng'otereka akasente kwezo z'okona ng'okyalina amaanyi noonya ekitongole kyonna ekitereka ensimbi ez'obukadde nga kyakakasibwa ba Uganda Retirement Benefits Regulatory Authority otandika okutereka akasente akali kuyamba mu bukadde bwo obenga okozesebwa oba nga weekozesa okumanya ebisingawo kuba ku nooti 4 nooti 4 5 nooti obubaka buno Uganda Retirement Benefits Regulatory Authority. Katubanjulire engano ya Spring ennungi ate ng'ekola ebyokulya ebirungi okukira ebirala enaanuka bulungi yeetaaga buto butono ate ng'ekusobozesa okukola ebintu ebiwererako mu budde obutono. Engano ya Spring ekolebwa ba Mandela Millers abasangibwa ku roundabout y'e Busega ku luguudo lw'e Masaka. Spring Flour, a product of Mandela Group. Lutindo tukyagenda mu maaso Walusimbi Evans mu studios ninaawe mubaka Joel Ssenyonyi akulira oludda oluwabula gavumenti kibiina kya National Unity Platform. Mwami Ssenyonyi, nzize mpulira abakulu naddala bannaddiini muntu bw'asobya omusonyiwa omuntu naawe gwe basobezza naawe tokuba nnyo naye nga basigalaawo message ey'omuntu omukulu bw'aba agikuwadde omanya ki kyategeeza. Olwaleero Buganda obwakabaka bwa Buganda Minisita Wagwa amaze okusoma budget ya Buganda. Ne Katikkiro bw'abadde ayogera mu kwogera ku okusoose agambye ebyobufuzi bino wabaawo asonyiwe naawe asobezza. Njagala kubuuza mmwe ng'aba National Unity Platform embeera eno yonna kuba Mwami Kyagulanyi bwe yali ayogera luli yagenda n'aga nti twanoonya abantu nabo we bajja netulaba ng'ate abantu ba muzinzi abantu basobola okutwongerako abantu bali experienced mu kye bakola naye ate bwe bigenze bitambula abantu abo bayogerako ne babalabika nga ate be bali mu ensobi oba ne balabika nga be bali mu ensobi. Naye okwogera kw'abannaddiini n'abakulembeze abalala singa abantu bano bonna ekibiina kya National Unity Platform bekivuddeyo ne kiraga nti nno bano basobya ne bakomawo ne bagamba ensobi twazitegeera era twagala kuddamu kutambulira wamu. Ekibiina kyetegefu okwaniriza abantu abo bwe kiba kyetegefu mitendera ki gye bayisobola gye bayinza okuyitamu.
ne bulijjo munnange kyetubagamba bulijjo kyetubagamba okukola lwakubanga basalawo okwekangabiriza obutakikola. Ffe twaniriza okuwabula kw'abakadde baffe abazze bagamba nti naye mutuule mukanye ku nsonga zino naki. Nze nsuubira ekyo bakyogera era kubanga tebalina bulungi information. Tewali butakkaanya bonna kubanga abamuwulira nti ono alina obutakkaanya n'oli oba ki. Nedda, kino kyekuusa kukubba ssente za muwa musolo. So toyinza gamba nti obubeera butakkaanya ate butya wakola bye wakola tukusabye obitereeze n'ogaana. Kati ogamba otya nti kakati waliwo obutakkaanya tutuule tuzigonjoole tutya? Okay, twagamba engeri y'okuzigonjoola zizzeeyo bwetondera eggwanga. Ffe tuba tukwaniriza tulina buzibu, naye obuzibu buli mu kulemerako ne weekangabiriza ate naffe n'otandika nakutuvuma. Tubawulira ennaku zino abali bagamba nti baagala kutugolola ttumba, simanyi abawagizi baffe bavuma naki. Ennaku zino mbawulira bakozesa ebigambo naye twagala ffe tetujja kubavuma kuba twakuzibwa bulungi. Tetujja kubaddamu nga bwe baagala kubanga balina ebigambo bye bakozesa. Waliwo yampisa omujega ninga Katonda ayagala muddemu ene sijja kuddaawo kubagana mpawa n'abantu b'enkulembera. Naye ate nga mukulembeze yayogedde ekyo ne musaasira bambi lwa bunyiivu naki akazito bakawulira kabayitiriddeko. So anyway, fe point eri nti tewali butakkaanya buli personal wakati wa muntu yenna oba n'omulala kubanga tubadde twogera ku mikono gye basayininga wano. Abaka bayitibwa aba NRM basayininzi kakati abo nabo balina obutakkaanya munnaffe kubanga abamu bagamba nti amunnaffe ono waliwo obutakkaanya. Kakati abo ba NRM sinaaba kibiina kyaffe nabo basayininze agobeyo ku kifo ekyo ne banna abalala. Kati nabo balina obutakkaanya naye si bwe kiri. So ensobi bw'ekolebwa gitereeze kituze twogerako naye nema kukipotoyinganga nti kakati butakkaanya simanya tebanjagala naki. Kati waliwo abagamba nti Ssenyonyi oyogera nnyo sipiika kubanga tumwagala. Mwagaze ki? Mwagaleko ki? Ki sipiika nze ndiro alina obuvunaanyizibwa bwe nange nina obwange. Infact obuvunaanyizibwa obwange obumu ku bwo kulondoola mirimu gye gyakola. So bwe njogerako nengamba nti sipiika ekyo kyokoze kikyamu, ezo ssente z'oli mu kukukusa kikyamu, kitegeeza nti simwagala kubanga sina responsibility ya kumwagala. So kati ababiteekawo ebyo jasi baba bateekawo mbeera nti jasi oyo ayogera kubanga tanjagala. Kale ne bwe kiba nti takwagala katugambe naye ensonga erimu eggumba awo wali obuzibu. 5-3-6-9-7 Sosa noti 4-4. Njagala eddakiika nga 2-3 ebibuuzo 1-2 tubuuze mwami Ssenyonyi ekibuuzo n'oluvannyuma tusobole okufundikira. Lutindo Radio Simba. Hello. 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 Wanji ngasikuwulira. 5-3-6-9-7 Sosa noti 4-4. Osobole okutubuuza ekibuuzo wano ndina mwami Ssenyonyi. Olutindo Radio Sebo. Webala okuwuliriza ani ono? Ono kapodde nisizide kyetu muzumba Sebo. Sebo buuza ekibuuzo. Nebaza mukulu oyo yole Ssenyonyi. Okutulambika obulungi n'okulemera ku nsonga n'okulemera ku mazima abale tulemere ku kituufu eggwanga otujja ddinunula. Ono kapodde ni. Okay. 5-3-6-9-7 yobako okubako essimu. Olutindo Radio Simba. Hello. Hello. Nkale nyabo. Nkuwulira yogera. Amanya naseruka nsina sizide mu magonga. Esebo. Ate jero Ssenyonyi yora state rola kumukyalizaako. Enganzi jagadde webaza. Nkale neyanziza kanfuneyo omulala omu. 5-3-6-9-7 Lutindo Radio Simba. Hello. Hello Sebo. Wanji Sebo.
ono mulo kusinzira iganga esebo okusomesa k'omusaadde oyo tumuwulire bulungi ayi singa atakukunene mu buso gaabwe abasaadda beno wala singa afunayo kukiseera era kuladio dimendo omuso gaabwe yabulirakuko abantu beeno nkale omukulu awulidde abasoga ndowooza mubasuuliriddemu naye ate ndowooza nakawulira omukulembeze kanyongereyo omulala omutiida radio simba hala bale kuweereza webala okuwuliriza sebo amanya bbaala omwalugendo twasimba takingambera kya mujumbi esebo omwambi oyo mwagadde yoyo Ssenyonyi naye njagala okubuuza toyanye ku bino ebiriwo mu ggwanga wadde nga balina kulimira ku bino ebyenguzi ebiriwo bantu bano ab'ensangi bano bali kumenyera amayumba nga memba wa palamenti abo bakikoze batya era bo tebasobola kale neyanziza tufundikire n'ekyo mwami Ssenyonyi abantu abagobaganyizibwa mu ntobazi nezigambibwa okuba entobazi ng'ate tulaba ate waliwo n'ezirabika okuba entobazi ennyo n'ennyanja ng'ate zo zonoonebwa mwenga palamenti twebaza abakubye amasimu akodenisi wali omukulu omulala akubidde mu kifo bakiyita magonga bakifunye bulungi nga beebaza then omukulu omulala akubye okuva iganga abasoga tuida kuida bababa ne bamama tujja kuja of course tulina abantu bafeeyo honorable Kaluya atambuza bulungi obuvunanyizibwa naye naffe tunafunanga ku chance tujja kujja tubakyalireko Saalonga ayogedde ku nsonga za Lubigi n'Ennema tuze tuzogerako era okwa parliament tuli mu recess naye batuyita luli okuningiremerako ensonga eyo ninga ne kakati ebintu bino lwaki tweyisa bwe tuti nabuuza ebibuuzo byalinga bisatu kyokusookera ddala abantu bano bamazeewo emyaka n'ebisiibo mu bifo bino nasangawo omuzeeyi omu nanga amaze emyaka 40 yatuukawo talina mukyala n'awasa n'azaala abaana kati alina n'abazzukulu abantu bazimbyewo gavumenti mubaddewo ebbanga lino lyonna abantu ne bajja ne bazimba awo nga mutunula mubaddewa ate n'ekirala nga gavumenti eyinza nakwegaana butamanya nti weebali kubanga ababadde ne zi bizinesi gavumenti ebadde basolozaamu omusolo ani imagine kakati ovuddeyo last minute nekoza nga atabamanyi naki abaddewo all this while otunula so ekyo nga mbuuza gavumenti n'ekirala nengamba zino double standards mulimu obususuze mulimu embeera y'abaana n'ebyana kubanga awo mu kifo ekyo kyennyini wakati waliwo police station bamenya buli kigyetooloddeyo ne bagireka waliwo fuel station essundiro ly'amafuta n'ebizimbe ebirala temubikutteeko mumenye bana abamu kubanga bo bamufuna mpola kubanga bo tebalina bafuna olukusa mwalulabako bamwe nga bannamoli mulina okubuuza nti kale wamuga bafuna olukusa munageeko police station eyo naye bali bagitaddeko maaka ya X nilwayitawo ne bagisiimulako era abamonyi bakiripootinga ekyo nti bamaze ne babasonyiwa oba kiso obusosoze buno bulina obuzibu tubiwulira eyo zi factories n'amanve naki ziri mu ntobazi kati lwaki wabeerawo obusosoze nalaba mwai Museveni nga munaye yanjerega n'okunjerega gamba mpulira ono waliwo MPS Ssenyonyi enyonyi nga yekozanga atamanyi ate nga mmanyi ampulira byenjogera lwakwebuzaabuza nti agamba mbu simanya gavumenti ebaddewo ebbanga lyo lyonna yes ekyo kibuuzo kiri siriasi lwaki gavumenti yeebaka bwetyo abantu ne babeerawo myaka 40 nze ndi munnamateeka mu mateeka awo oba ofunye ne interest ate abamu fukosi balina n'ebibanja abamu balina ne title naye oli wamali myaka 40 azaawo n'azimba naki mumutunulako ne mumugyamu ne ssente ez'omusolo kiba kikyamu so obusosose buno tulina okubwadressinga ate n'ekira kinayogera mu parliament nengamba nti tukole omulimu oguli comprehensive ebizimbe bingi tubiraba bimuka mu Kampala tekuli drainage tekuli ki enkuba bwetonya ekibooga amazzi ne gajjula buli wamu kakati tulina okukola pulaani eri comprehensive obulungi ekyogamba katugendereko baana abatono bano abatalina mwasirizi naye ne tuleka abanene bo bazimba agazimbe tekuli pulaani tekuli drainage tekuli ki kati obanga ayoza n'oyanika mu ttaka naye nga kigendererwa kubanga kunyigiriza bantu ba bulijjo
onangambye yeri ndowooza katusembyeyo kano. Does the opposition in parliament still have any importance in parliament, or they are used rubber stamp NRM's gains? They should leave parliament. Mukozesebwa bukozesebwa temukyalina simuddemu. Okulowooza okwange nti buli platform yonna gye tulina tugikozese. Kati wano wampise kubanga ndi member wa parliament, wampise kubanga ndi leader of opposition. Oboolyawo tewandimpise, oboolyawo bino byenjogerako saali byogedde, oboolyawo eddoboozi lino teryali baddewo. So yes, frustration zibeerawo.